Fechizibu chafe kukuba kumuseveni. Avudeko. Chimu noonja choka. Iii. Fechizibu wakala kumanyania mugusa. Niye chukuru amumugusiza. Nakati aha. Before chagula nyokuja. Eh? Walio inzo kuroza nti chagula inzo kuingira mufamation jako Museveni before 2017. Newe yajati ya kola impact. Ya kola impact. Kati fetuwa wagira chagula njisentamu. Nze newe iso mufumbiro. Mufumbiro yomulaba. Umairu achisi mufuma. We took a risk. Azibasoga. Nga mwanga chivumbi agamba chagula nyo wakayura. Namboza agamba chagula nyo wakayura. Mwanga chivumbi ya mpuga agamba wakayura. Rukuaga agamba yu wakayura. Timu yona yeyo political class yali umwe cheche ya manyi besi jinagana fa basoga ababiri gwene mufumbiro nzene mufumbiro fetu asingo kuimira no musajjoyo ngabaganda baganya kakati choga ko twali basiru agoyita nga mufumbiro wano obabiyenjogera abimenyawo yabimenyawo ati anga social media weri nemuyingizo musajja muchi Nitulemera ku ate mufumbiro lwaki yakuba ah abasunga tebamanyi pawa nze nsomese abasunga bagala nyo buntu obutono wafuna wakantu akatono abalala yagala kubeteke liye nyini kujja buna amanyo yagendira ku somesa abasomese rambembekereza babembekereze chichi Tebamanyi pawa. Kino kibagamba nti nabasoka bategerera kuwana mu musanvu bichichichi. Ebyo nabyo bivumo bijira omu. Bakubembekereza bubembekereza. Message nguli kutabu. Yamanyi nnyo muganda wange. Uroza buli omu asobola obajja mu omwasi. Tabasobola. Buli omu tasobola nkugambye. Abasoga bantu bazibu nnyo bakukola mu byabufuzi sebo. Chiche chibagani soku vila abali ya kitinga amangu mjobufuzi. Hati chibame ranga kumbu yinza. Tewali yinza tuba sembe ranga kuu. Katibala banga chizibu nyo. Ibala banga. Bobalo uoza. Nti wali yu abantu abali superior. Aba ino bakulembira. Aba ino kuteka u government. Bunga tiba sobora. Boba kuatema papula za wezo uigilize bakulemu photocopy. Bagende basave mirimo. Basave mirimo. Nti mwana wagundi akola mu police umu. Buchi waliku. Hivyo buwe mtu yeye chijinga. Omufuzi mamanyite busobora kumera busoga. Nzaba tuwalila revolution ni kuchifuwa. Abasoga abasemba yo kumera serious. Bali mu Air Force ya Idi Amin. Bibali ya baka. Ba Major Chimumu. Major Chimumu ya commanding Air Force. Amini bali wa mkubie. Bachikuwate. Na hine guyika. Yeyo timu jivasi vile na kasero. Netoloka wo. State research na kasero. Batoloka yo. Batoloka yo. Abasoga abo. Ngabu alibabu. Alibabu wongo wongo. Beboka abali babadeko serious. Mupolitics we busoga. Woku ata government. Timwe yadako kuimajinga. Timwe yadako kuimajinga. Ye yafe ya wabigirwa. 2018. Netuwa tuwalira People Power Revolution. Abasoga. Nebajigula. Omusaje kutuwa tuwalira. Neba muo bululu. Era ya wangula. Wadenge byadobonka namukati ya yabidobonka nyamu na yenga abasoga baamuwa. Bambi baamuwa. Taiza tunenya. Na kati page ate busoga kweli. Nti twena echa ife kubwa ife chichi no. Bagala kyabwe. Nafu tubereko nebyo bufuzi wano. Atenga kati ife tuli serious lwansonga. Tetukola press conference Kampala. Muzukolira wamwe busoga zina kubereri kati lwaki tujje Kampala wafe Kampala tujja kutanya butanya press conference we era wajituuzizi yabadde jinja eyakula newola musite yafe kubanga nafu tuino situle kitundu kyaffe Kachuwa njulide, Zulu Tours and Travel Limited, ba visa experts mu Europe, katakomu nishijin countries, bakuwa magenze ngeli joinzo kufuna mu visa, musinga Canada, USA, UK, Germany, Poland, Iceland, Netherlands, Luxembourg, baina services nga visa consultants, visa applications, ia ticket bookings, hotel bookings, airport pickup katakomu drop off, boat cruise, passport processing, vacations, baku yamba kengeli joinzo kufuna work permits, tourist visas, visit visas, student visas,
visas, business visas, group visas, garagone medication visas. Okumanye bisinga wo, bufune ku 0 7 0 8 7 8 9 2. Onza nugenda koko offices zabwe ku Church House Kampala Road, live yo 7, room A2, beba Zulu Tours and Travel Limited. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Yafeno mwe tukyaliza muganda waffe Geno Bigirwa. Geno Bigirwa nno musajja wa amaanyi wa Eastern Revolutionary Platform, ERP. Yeah. Oh, niende kuzinungunyirira okufubufi. Anti ndi president kwezi. Kwezi nakugata ozijako maso. Ndapo akasusu kuna kiri. Ozijako maso kwezi. Amaso ngongereko. Nyizo kugusa. Tugenda kununula gwanga. Amina. Kale soko obuze kubatulaba. Abatulaba balungi basebo ne banyabo. Yonaje muli mu nsi yonna. Mwebalo okugoberera omukutu guno. Mukola ky'amaanyi nnyo era ffe tusiima. Nedala ffe abali mu Uganda. Yes. Tusiimira ddala. Mwe abali mu diaspora bazibo ne banyabo. Muwulirize kye tubagamba. Ffe tuli ku ground. Waliwo omuyaayo omu yagambye mu nkyaza ab'emitima emibi. Ab'emitima emirungi yabapimirawo. Ayina kapima ki oyo? Namutunuulidde amatama nengati balina. Era amatama genyini. Mukama atusaasire. Kati abo batamanyi kiri ku ground. Yes. Ate banoonya sympathy. Butchano bwabwe bwagwa dda. Gumanyi kye kitegeeza. Gumanyi kye kitegeeza ebigambo bye twogera. Oza bya bulijjo. Yes. Buli muntu aso abisobola byogera. Kakati no w'otuukidde. Yes. Tulina kamera zino. Zimulengerera wala simanyi wa mutamani wange yagitadde wa naye tulina kamera ezo zetulanga ate kamera ezo njagala omugagga nanyini kamera ezo ampeyo ku kamera zitwale nga sampo ewa feka muli nja mukolera akalango kamanyi akalanga ne bakasoma nja muletera ba kati kamera zino nga bwozira bazifanana twalayidde twagambye nti bannayuganda bonna tujja kuba wa kamera bafune kamera bannange tuve ku bino ebyokuzannya buli munnayuganda kati kikakatako okufuna kamera. Kamera zino za rais 2025 kana akadukundu kana akaji kalinga bakaita buno bugurunedi kalinga gurunedi kalinga akatunda yete kalaba baba kitalo butalo eh? Kakati gwajetaga kamera eri ku note mu 7 note mukaga nkaga mu 8 asatu mu 9 5 mu 4 noti musambu noti mukaga kachuka no mubi kaga mu 8 asatu mu 9 5 mu 4 kachukira kagoberera musayi kagoberera musayi kachuka no mubi nkalabye kicho kakati mukuru bigirwa nga kamera nji maliriza mwatuziza press conference. Yes. Biki ebyabadde mu press conference omulabi waffe omulungi alieyo aliruddawa ayagala nesoko bawe namba bantawanya ne namba yo enamba yange eri +256 772 849088 oba +256 704 965 446 ufunye n'ekiseera mbulago. Are you sure? Sintu simbane mpakuseera nedda sinakwata bakutsete bigirwa baalayi bange sinabatuukako naye saawa yo namba tuukako suubi omebuli lwobeera ne suubi revolutionary politics atambulira ku hope. Okay. Hope kintu kikulu nnyo era kazita abantu bagwamu essuubi ng'olukiwedde ne bafuuka hopeless. Okay, hopeless kivumu wadde abantu bakikozesa ng'ekivumu omuntu atalina suubi abanga afu asobola committinga suicide. Yes. Omuntu atalina suubi asobola okukola ekive kyonna okitegeera so kati nze ndi ku suubi kutambula essuubi lyakomawo munnaaye lyali lyagwawo omusibe nabuvaamu nali musiba anti saidi eri ate ng'oyogererawa. Yes. Kakati njagala kumbuulira kakati twatuzizza olukiiko lw'amawulire olunaku lw'okusatu ekiwandiiko na mutaayika very unfortunate sobodde kutambula nakyo. Yes. Nzize mbirimbiri n'enkyerabira ekiwandiiko kiri kyabadde twabadde twakiwandiikira bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti eno
ebibina byo na yes twachi savinga UPC eyo yateka ko mukono jema yateka ko mukono FDC yateka ko mukono DP yateka ko mukono PPP na bwana PPP yafuna and anti office nzigale nifugenda uzi banzigale chichi sente za rent za bakula need na yafuna okay twagenda ku nupu ya gano teka ko mukono ya gano ku receivinga ne bagana okuyuza mu document ya fe no kuyomba ne bayomba lwaki wajitute ne batuwerekereza agagambo ganji nyo agati obola agavuma agalaga nti tebali interested ero kilaka wa fena agende wa lead of opposition yes ne wa opposition chief whip bombine bagana okwa kinolojinga engeri ya okubanta bafu receiving a document yes document is just an idea mumbere ya bulijjo mumbere yobugunjufu tewali wo muntu agana ku receiving a document kitofu okay ona abantu bari receiving a document eva mu court nge musiba nena receiving na ateka ko mu court na ateka ko mu kuna gamba received nge muyita mu court yes but a political idea a political idea which was introduced by a colleague gomanya obulungi ne mugana okugiriceiving kakati balekirenga balekirawo okunenyanga police nge ganye okureceiving ebiwandiko byaffe isibo kubana boche bakoze okay that is the point number 1 point number 2 level of tolerance intolerance yade waguru nyo okugana okureceiving a document okay nge yogera ku tujja ko tutya mu 7 munda be yaffe mu bunafu bwaffe okay kubanga ni waba mulalu kwezi wosinka nango mulalu na ugamba wali wo musota wo ogenda otamuku bigere kubanga ayinza okuba mu bulalu bwe omusota agulabye oba uyagwire dalu yagulekawo yes okitege gacha jukira akafo tonduma mudumi nti akugambye mulalu ojegwa mumbi kati omuntu ataina magezi yena asigala akola ki atambula usubulo gwo mutimba ne kuzinga zinga nga yagiresewo ajibonye naduka nabwa wali wo musota okiwuli kakati ndo banafa banupu che bakoze okay because tolerance kati ate mu 7 credit jo mu wako ya tolerance muguminkiriza fune bivumo byo fa biguminkiriza mu 7 mu muvumye baba muvumye omusajja uyu fune bivumo byo fa bimize na kulekera no tambula no ogenda okiwuli kakati ndati eyo nsonga njikomeza ndoza banafa abo mumasaawo bajja kwekuba mu mutima batandika okukooperatinga batandika okuwuliziganya neba partners abalala kubanga ffe tokya tusibira mabega mu opposition politics yes. Oba oyagala oba toyagala kati document yabadde muki document yabadde yogera ku history wa Uganda sub-region is ezakola Uganda yes. Twazitaddemu nga buli sub-region yeyo erina political giant avwayo kurudo oluvuganya yes. Naye nga buli sub-region yeyo political giant oyo yaddukayo nadde Kampala naleka eringa weerere ate nga tebatwalayo information owebale nnyo bunanga batudde wano ffe tuli wano Kampala kakati ffe ne tugamba no sub-region ze zaakolebwa Uganda tuzimanyi bulungi nnyo abakulu batudde Kampala tulowooza nti kyekiseera tukyuse ebitebe byebibiina bino ebyabakulu for example need ava Bunyoro yes owekiri wa kabuleta talina mulimu wali ebugolobyo yateeka ofisi talina wadeda chikaneji nemu ofisi gikube Hoima City awe jja kubeekola ogenda ku recruiting abantu bamale nayo eh? Owambe Bunyoro sub region elimu abaka 32 baka 22 nidi ebatefunye ebefunye eh ibe tam numerical swing in parliament abatagenda kulya bulungi abagenda Bunyoro okusinga balekera NRM bonna gweno dawane Kampala noje Kampala Mupepeta. Yes e Kampala tiwaliwo makuru bawamba woda waliwo abawulizawo jino mugisha muntu okola ki entinda anti ndi batukano jigga tunana zende zisasura rent walieri genda ofune akayumba ka mitwala 3 embarara city okubewo ofisi otandika okwogera olunyankole
omanyi olulimi ekitundu okimanyi oli general oli recognized ogenda kudivertinga ankole sub-region niyo na bano batugume bonna oba commanding kitufu eh mugisha muntu kwanza bigiro Moses nyinzi ogende mbara ngosobola okola makuru ato kola makuru embarala naye mugisha muntu akola makuru against Museveni okay aha e one tuvwawo Dr. Besigye agenda kola ekibiina agenda kola ekibiina ye agenda kikola yamalirize ente kateka naye akitwala ekigezi je kiba kitandikira Territory endara tachakola makuru manji we recognize him as one of our elders yes as one of the legends of opposition politics in Uganda East Africa and mu Africa but Uganda ngabweri waliwo abantu watachakola makuru agende kigezi abakabona tubagala abe kigezi ku kibina kye yes okay kakati ne tuva ne tuingira West Nile West Nile aba West Nile abayo uje bali abogira olunankanyo olunyambe rwabwe yes okiwulide bakasiano waduri bakapufungaro nabalala bonna mukunge that sub region okay mutugire wababakaga abiri kubanga omusajja akunga wali Moses Ali agenda mu miaka 10 ayinza ati okusigala muri nabigena master chabitigira ayi cha kigenda mu mazo omusajja watu yakadiwa ya Nyiba chamulemeza mu bintu kubanga wabuzeewo timu emusibukulula ku kifuba. Kapusifungaro ne timu endala basobola kikoleje. Yes. Kakati ya Choli sub-regioni erimu Gilbert Olanya honorable odonga oto musajja wo mumanyi bulungi nyo nabavuka abalala abojawo. Nendo batuma otusobola mukomyawo. Tanabulira yo nyo akalagano kagwako. Yabulira yo nyo. Akalagano kuva mu kulidika. Nobati maunoroza nti achasobola kati fatu mukube chiyekera mpozi bano bagiriba tulanya mukube chiyekera bamubeka abaka 10 na aba 15 nga ina basatu aba cha yogera abata cha ina nga ina basatu mumubeka abaka 15 wano mulango already honorable Jima Akena ya settinga order yes okay bwamalo ku settinga wo twagala akole extension paka Karamoja because those two sub regions ziuliziganya Lango and Karamoja kati ku vibe ya honorable Jima Akena president wa UPC ne influence yendala asobola okubira ababaka 8 ku 10 mu Karamoja nagata ku karujonike yes akalango awasobola okujja ababaka 30 ku UPC tiketi ngatibali muna Museveni nabalete Kampala yes jukire zo territory zo naina remu yola buyozi ekukumba bugukumbi tewali yali yo okibulide kati bo tuyingira teso sub region ndi ku region ine zako ezikola Uganda Uganda natiro jimala yo teso sub region ni obo yagalo bato yagala Patrick Amuriat akola ya makuru kajikunge agateko ne kasebei koka district 3 yes okitegedde kakati yawo wokawoka waliwo abaka abiri musanvu ajeka abiri kubanga akisobola bwe basi twategenga tujikanyiza yes akisobola kakati nandala mafabi akwate nandala mafabi teyagwera yo nandala mafabi aina amanyi wabwe niti yaliya mumine biye Kampala munafu na yeri yakubirare yabantu emitwa mukaga oli kuchegwe ngewo amanyi nagabula yalese ne kitwera kyo mwenge abantu ne banywa ne bagulekana ne basuze nawo katonda nandala omumanyigwe omanyi okufumba emmere yarara abantu emitwalo mukaga iya soso kikola nandala wa mama mama kati asobola okukwatira Erigoni nagatako ne Bukedi awolu aba baka 10 ngana mwaba basobola okujjawo kati wetuyingira Busoga Eastern Revolutionary Platform ne jema mtu wetasiki okuderivalinga ababaka asatu mwaba mubatano jema sobola okuleta abatano ne tuleta asatu ngaba nanyini idea yes okay kakati wetuyingira Buganda tumaliriza ne Buganda Buganda is well commanded and coordinated and controlled by Honorable Kyagulanyi Ssentamu. There is no doubt about that. Okay? Yes.
Kakali tulowooza kwa baka ekikumi abiri mu omusanvu abava mu Buganda Kyagulanyi aleteke ekikumi ekumi. Nibwe kiba kikumi? Niwe kiba kikumi. Namulekera abiri mu omusanvu. Aha. Kati Greater Masaka oli Mpuuga wa wali. Yes. Mu Greater Masaka awo aletewo ababaka kumi. Abajeyo bonna abajawo. Obu district bwawo bwogera bulungi. Bulwengo bwana bwogera lugali. Ababaka kumi. Abagate ku kikumi ky'omukulu. Bakole kikumi okumi. Mu opposition yokka. Raundi eyo etuwa ababaka bisatu abiri mu musanvu. Kumpi bisatu ana. Muba waggu. Parliament tuba tugirina already. Kubanga ne bwayongerako zino constituency empya makumi asatu mu musanvu. Era tusigala tumukuba. Era musigala muli waggulu. Ne bwafunza atya nga naffe tukola ki? Nga namwe mugazi. Nga naffe tugaziwa. Tusigala tumukuba. Kubanga neza kuliyetinzeewo musobola obbajjayo. Butereevu ate agenda zikuliyetinga wano mu. Mu abandi centers ewaffe wakiso awona wo yinza okwepanka nakawa okiwulidde wayagala oziteeka zimu ziri wano awedde abeera nga awaddefe era bwekiri okiwulidde kati buno obukozesi bw'omukyalo kyaliyo bwagala okwongerako era ttiimu yaffe neba ebukola ki ebukuba because amaanyi gaba gali concentrated in those particular sub-regions experience ye Kampala yonna ogijjayo n'ogitwala mu kyalo Nuri oku kukumba. Iya, bantu never kuuliriza. That is the concept. Nti, nature gulanyike njini. Era NUP nje unyiza. Okugano kureceivinga dokumenti ya. Kubange chintu chino chisinga na kufavoringa bo. Bava kubavaka atano muba atano vaina mbuganda. Neva ingira chikumi plus. Ani agaliza chagulanyi oku singers. Njagala mbulire. Nga tuli fair. Namu abali ku kamera njagala mumbulire. Ani abaya galiza kyagulanyo okusinganze obo mwagaliza obo mwagaliza kubanga bino bikwesimba ku mwayi mu 7 ifutu bibadde mu tuchagala biulira tibikya musobola kazi tula ba mu 7 nga kubisize ekipande ngumanya kye kisanje kirala abatutte mu mbera yonna kubanga obulwa buina mu computer ateka ko mutesi waga babwade mwade milioni 3 nechi byabaka manarangi nakati bali baweko bwe obaddo kimanyi nti Okuva 2016 2022 mugumu besigi yafuna milioni 3 n'ekitundu kyagula yafuna 3.6 bamwongerako 10 era ngodde mwebyo ibyo bibate bikola bibate bikolira ddala kati mutwe sinywa njaga sinywa mwenge okibulidde nywa chai wa mata n'emmere ya bulijjo omutwe gukola oli soba sivwako sivwako Chivula baridia modulen tuzireta. Tuzireta za makuru. Kakati, au chituwa ababaka bisatu mu. Nga bisatu waga. Katijima chitegeza achi. Ndi parliament niweba ya ababaka bitano. Bitano watano. Nga leta mama jenge. Tuko tumukubi. Ya leta lead of opposition. Ya leta lead of opposition. Speaker abaira wafe ne deputy. Nga tumumaze. Mwamu bamukubye. Tumumaze fetu inaba baka. Mwamu bamalide muru kwenye balo nangiru wakame baronda. Ate, echo chiba de chicha asoboka kubanga. Opposition tuwade tuweri anga mwe mkwe wansongeji. Buta bao subi. Nekate subi muliri na musoroze za babaka. Bisatu wana. Bisatu wana. Mwamu sinza president alimbu yiza babaka. Tetunda mabega. Urumuba mchimazi. Kakati yao. Uosobolo kugira ne Kenya. Uchitegedi. Iraba na Uganda mulekere ngao. Okugira okwegomba Kenya ne mbera mbana Kenya bayinalo. Bana Kenya tubasinza lo. Kubanga bana Kenya tebabiranga kona ku. Bana Kenya tebakubanga ko kiyekera. Mwiche mukuba. One emundu evuze ko wano. Abantu bajiulira ne kusinga Kenya. Kirutaina ina chichi tetumanyi bumanya. Chakola. Chakukola. Bana Kenya okutuuka olwaleero levu kwe bali. Odinga yakuba Kibaki parliament. Namusinza babaka. Kibaki yawangulo yabobwa president Odinga nga ina babaka. Parliament nekola amateeka gonna Kenya geri ko olwaleero. Nga gakufevalinga gwanga. Tegaji kuoli Kibaki. Kibaki nga taina buyiza. Parliament isaze speaker si uwe. Nebwaleta zibiru teziita. Teziita. Laira na ya ina parliament. Awe bakolera Weba kolera chi constitution ingereta running mate. Alinga deputy president. Yes, mujja mwembi. Imujja mwembi. Sibye bine bya president sebe ni byalo. Abavubibe. Abavubibe na abalonda. Nebakola chi? Nebakola constitution inga president alonda governor wa bank. President alonda IGP.
Atebi yunga biye bikuru. Ii, president, talo onda. Gundi, Sabalamuzi. Lairo Odinga. Iya galeta. Nga maze kuwangula parliament. Kakati mulie yu, mwefulaba akavite, mwumanyi bintu. O sekerere ba sekerere. Baguwa guwa venjini yava wedemino. Maje kuso nyungo kufuma. Mpuli robulumi. Mare kuata mugu. Kakati documented mwebilo ozo ngebio. Ogano tiyo jiri sivinga. Gwobo okole rade. Ante uja kututumuka gwe. Ate kututumuka kutia. Gwobo tutumufu watufunye muchi. Museveni avudeko. Hei. Fechizibu chafu kukuba kumuseveni. Avudeko. Timu noonja choka. Hei. Fule tuwakala kumanyani ya mugu saa. Ni echi kurumu amumugusiza. Kakati, aha. Before chagulanyo ukuja. Eh? Walio inzo close anti chagulanyo inzo kuingira information Jacob Museveni before 2017. Nalise chusura. Na hivyo ya jati ya kola impact. Ya kola impact. Katigulua chulo uzanti ya watema sobra kola impact. Gwe kaji sobra. Iii. Wachi wandika uwe. Katika ni besiji ya jukola. Iii. Kubange ya besiji. Museveni wali wacha amu agara. Buterevu. Besiji na ingira wosebo. Nabi sana na yesebo. Ebu binyo. Nale tila naba kukumanya. Ena na mugonza gonza amu. Museveni. Asoboka. Iii. Katua inza gamba ntibigirwa. Tasobula kuleta ana idea. Nganai wajanga infiri ya. Nzinyaga lukumu ulita kwezi. Fetuwa wagira chagula njisentamu. Nzenewa iswa mufumbiro. Mufumbiro yomulava. Umairu achisi mufuma. We took a risk. Azibasoga. Nga mwanga chivumbi. Agamba chagula nyo wakayura. Namboza agamba chagula nyo wakayura. Mwanga chivumbi ya mpuga agamba wakayura. Rukuaga agamba yo wakayura. Timu yona yeyo political class yali umweche chisena. Yamanyi. Besi jinagana, fabasoga ababili. Gwene mufumbiro. Nzene mufumbiro. Fetu wasi ngo kuimi ila no musajyoyi. Nga baganda baganyi. Kakati choga kwa lutuwa alivasiru. Gwita nga mufumbiro wano, wababili njogera abimenya uo. Ya abimenya uo ati, yanga social media uweri. Nemu ingizo musajya mchi. Iii, nitule meraku. Ate mufumbiro lwachi ya kuba. Ah, abasunga tewema nyipa wa. Nzenzomese. Abasunga wakala nyo mtu obutono. Wafuna waka ntu wakatono. Abalayagala kumeteke rie njini. Kujamu na ama nyo. Yage ndirao. Tusomese abasomese. Rambembe kereze. Chichi? Iii. Tewema nyipa wa. Chino chibagama ntina abasunga batekirida kuhana mumusamvu. Bichichichi. Wewe na wune mifumo vijiro muo. Bakubembekereza. Message nguli kutabu. Yamanyi nyo muganda wange. Goroza buli omwaso bolo bajja mu mwasi. Tabasobola. Buli omuta sobola nkugambye. Abasoga bantu bazibu nnyo bakukola mu byabufuzi sebo. Kiki kibaganisa okubeera abali yakitinga amango mu byobufuzi. Hati chibabera nga kumbu yinza. Tewali obuyinza tubasemberera nga ku. Kati balabanga kizibu nyo. Ii balabanga bo balowoza nti nti wali yo abantu abali superior. Abayino bakulembera. Abayino okuteeka ku government. Bo tebasobola. Bo bakwate mpapula zaabwe ez'obuyigirize bakole mu photocopy. Bagende basabe emirimu. Nti mwana wa gundi akola mu police omwo. Buchi baliko. Ii, ebyo bwebite byekijinga. Obufuzi bamanyite busobola kubera busoga. Nzaba tuwalira revolution kuchifuba. Abasoga abasemba yokubera serious. Bali mu Air Force ya Idi Amin. Bibali abaka. Ba Major Chimumu. Major Chimumu ya commanding Air Force. Amin bali bamukubiye. Bachikwate. Na ine guyika. Iyo timu jibasibire na Kasero. Netoloka wo. State research na Kasero. Batolokayo. Batolokayo. Abasoga abo. Ngabo alibabula. Balibabwa ngobwongo. Beboka abali babaddeko serious. Mu politics we busoga okwata government. Timwe yaddako okuimajinga. Timwe yaddako okuimajinga. Ye yafe yababigirwa. 2018 ne tuba twalira people power revolution. Abasoga. Ne bajigula omusaje gutwaba twalira. Nebamuwa obululu. Era ya wangula. Wadenge byadobonka na mukati ya bidobonka nyamu na yenga abasoga baamuwa. Bambi baamuwa. Taiza tunenya. Nekati page ate busoga kweli
nti twene chaife kubwa ife chichi no bagala chabwe nafu tubereko nebyo bufuzi wano atenga kati ife tuli serious lwansonga tetukola press conference Kampala muzukolira wa mwebusoga zina kubereri kati lwachi tujje Kampala wafe Kampala tujja kutanya butanya press conference we ile wajituuzizi ya vande jinja ya kula newola musite ya ufe kumanga nafu tuino situle chitundu cha ufe yes nafu tukolama uli leri gemutesa akenu polisi ya batawanyiza a polisi ya tenge tutawanya kuchi press conference tuino kolama uli lenga gavveri wega kolachi wega jenu so si kuvwe no uli dachi nendi kutujevye mpulis ganye yes jivenga jifuru miaburu mikutu jaumye na katijichi ya uma ko press conference jemu atuziza press conference jitu atuziza so tulowooza nti idea eyo egenda kuyamba eggwanga ekyokubiri n'abaagala okuguguba okwekalakasa defense politics and whatever activism era eyo ye polisi esinga amakulu lwansonga nti omuliro ogutakangako mbalala mbalala tafunanga ku kipiira mugisha muntu commanding ekipiira kinyoke embalala nabo bakirabe ewamwe bakubye okutiya gasi abantu nabo bagireko kumusebamuyi embarara ngania kirimu jeno mugisha muntu yadumira abenye tuya gasi era bavuka bajja kuguma nti jeno yakola ki yadumira kati jeno lwacho jodumire ntinda ntinda wali basenyonyi ntinda wachagulanyi atodumire ntinda totumalira budde gendo dumire kabuleta ekipira kikume ehoima olunga tukanyiza nti kati tugenda kwekalakasa country wide mu coordinating mu bantu bulungi nyo buli mukulembeze gwe twa mission ku region yeyo na taking responsibility olwo butaswala okunga abantu abanyi okwekalakasa ne kubera country wide tuina agenda kuswala agenda kuwabika gutake uwe kakati ya umulabe obo musitu ekinze yes. Amajego nage yalirese Kampala na kubetenta makenke bala kisebate ja ku movinga muba mujikwati de imbarara eri mukulwanaga nabe kakati kasaja girwa bala kisi eri mukulwanaga nabe masaka nemasaka ojiuli de ebombo eruwanaga nabe no ruwe te wali umusirikala agenda kuva mu kifo kino bamutwale eri akuba abantu batamaina kumanya kubenga bwayaga te kisoboka kakati nafu wali tukwaragane ne Gaddafi ne makenke namwe mujikwati ye kubanga abamu tunya nabo omwenge tuba manyi muguba wa gulo limune watamira ojiuli ne mwekala kasanga batali mugulili ojiuli de we batu basula zi government government toduma budumi mboine chono maraga kunga bukuzi ojiwangule ngato ina ngatemulika kodio techisoboka tekisoboka nolwo ensonga eyo njagala okutegeeza bananchuka chuka banange bonna nti document yaffe mugisome bulungi mugyetegereze mutuddemu nga 15 twataddeko deadline yes fetwagala bintu bya kivenge opposition byebaddenga mu wano mutuli mukutesa olumalanga bechanga changa nga buli omwadda kulu nga bazifuluma conference ebyo byekiyayi twabikoye ffe nga 15 tusubira okubanga batuzeemu tufune conference eya wamu tukubaganya ebirowoozo ku concept yeyo butuma lokubaganya ebirowoozo ku concept yeyo then tukole ki tujemu way forward muyinza okumulira ne ideas walo ideas ezibulamu zibisobola okwongera fese tutatunulidde omulala asobola zireta ne mugatte emitwe tulonde committee nga buli entity erese member tukonstituting a committee tulabe engeri gye tugenda okukola ki okuinternalizinga kino ekintu for example region inga Buganda elimu mbaka we FDC elimu abaka be FDC babiri mu Buganda yonna but mu concept tu Buganda tujiwadde nupu how are we going to accommodate the two MPs of FDC kati ezo details ezijja mu meeting yes okay oina region nga Erigoni elimu wa nupu eyembale but you jiwadde nandala mafabi we FDC how are we going to accommodate one nupu tuleme mufiwa yes those are the details isobola kujja kumeza
netu discussing nti wanupu tumuwagire wanupu wali mu area yenu. Yes, but strategically OFDC, strategically eno region eri commanded by who? By FDC. By Nandala Mafabi and Honorable Nyambeshe. Ezo details zinja mu meeting babwongo bwongo ne bongera mu fenguvu gofu tugumaze nyemuga tuyikitu nga government mujimazi kati obuzibu obwaze nti aliyo yaleta idea awe wabadde obuzibu kyekibalume kyabasajja bakulu bigirwa abemakerere kavule aleta ati idea nayo onafuya bigirwa Moses abadde mu trenches emyaka abiri mwena go government aina bwongo tosobola banna wali wagenda okunwa mu situago nganze kwaba baganya okuriceiving siroozi baje jivwamu aya fenga turude mu situago obusha ibo batambuliza ko situago tebayiza kumala mi tubayiza kumala banga bagenda abantu balaga kagundeyo oje kumbulira nze kumbulira kwezi situago tebera mbuchayi mama ne document no gano jireceiving nzina wabira ku Museveni mujemu erinyo tojukira omusango ogwo tibogumanya sagumanya kwezi obaddewa mu 2016 Museveni yali yemagaza tayogera myaka gye mitufu ne nyingira koti n'omuntu wala mu koti basajja mu banda nga muli babula benyi ne nyingira koti high court civil division omusango ne baguwa omulamuzi Steven Musota nga tusaba tisaba bwana koti tuwo olukusa mwe Museveni atuweye erinnyo eryo tugende tulipime tulabe emyaka gye mitufu bamukule erinnyo muzeyi wali agala mukule erinnyo kubanga ofisi eri gyatuulamu mu kiseera ekyo ng'olina gibeeramu ng'oli wakati w'emyaka 35 nga tusuka 75 kati ate tuali twamukuliza bubaga bw'amazaalibwa ng'ayingira 76 ki ayingira 80 ng'ani aba awadde olukusa twamupepeta obadde kikwezi but point gye mbadde nyala okuzimba nti registrar yatuwa twapiyaringa mu hearing esooka registrar I mean omulamuzi Steven Musola n'agamba mugende musavinge defendant jukira nze lidi kanso ne defendant yani jeno yoli kakuta Museveni ne musajja gwe Jeriyo ikakuta msebe. Netumunonya. Mumusa vinge. Nasibira nakasero kunankanyi. Kukota gadi. Nemba gamba aliruda wa. Nemusa jagwe. Ngakotia Nemba gamba. Zino, bamu itamu koti. Someone is easy no. Asa iningeko. Ile diyo kuhu nezivuga. Kukota. Fande kuna nini ya pare. Fande. Okay. Mlete karatasi yo tuone. Karatasi ne bajitwala bundi. Gwe nosigala no kota gani. Nesigala kota gani. Olinze. Ne bajiko tosubira ekiboko yonna. Ati kiboko etia. Kirikire ziri koti za ziri mateka. Okiwulije? Mpulira. Kakati ne bazikomyawo. Ne bagamba hakuna mkubwa. Mwende kwa nini? Okero House. Okero House ne tugenda. Jukira na State House. Okero House tutukawo. Nabo bagana okola ki? Okuziri CV. Nabo bagana okutukola ko bulunyi. Ne batugamba mugende president's office parliament. Abote uyatulanga. Nao we wali legal adviser we. Nga watula ne tugenda osebu. Ebi ne mufumvubirira ddala. Ne tuyingira legal adviser mu Museveni navwayo najja plaintiff najitunulamu na receiving a state house president's office ne tudayo ne tugamba mulamuzi omusajja tumusavinze bulungi nnyo kooti eddamu okutula ku munaana nga kiri wa kiwanuka yatumbudde nga amaze okutuuka ye lawyer we yaje ne ba lawyer mukaga nga bakambwe bazibu olina ba lawyer bameka gwe nze lidi kanso gwe lidi kanso abakule mabega baani olu baluwanyi ne tufuwa oluzungu kulumala yawo kiki omulamuzi n'agusala n'agamba sebo okusinzira ku musango guno wetaaga n'okuliyirira gw'owaabidde akawumbika esente gwe kenyini Steven Musota gw'oli w'akawumbi era Museveni seba amanja ye akawumbi gw'olabona akubanja akawumbi naye olw'okuba yalwawo teyamanjiza mu budde ekyo kyavaawo kati
Bamula gira omulini laka wumi. Akese. Wafurumo orozachi. Nama gambi omulini laka wumi. Eran tuwa gamba ti koti mbinyo. Temu hajulida. Koti mbinyo. Tetuwa julida. Kakati. Mbade nkuwa pointi ya tolerance. Iti Museveni futuwa mtusa ni kwe yolevu. Yes. E mkwata mukamwa. Mbamukuli rinyo. Tainagu ya kubachiboko. Ate. Tainagu ya vuma. Tainagu ya vuma ate document vazi receivinga officially. Yes. So, bana Uganda, ebintu bino mubiyete gereze. Mtuwa tudiringa na abantu tumanye. Eee. Abantu dala bana byabufuzi obabe nonyeza byabo. Yes. Na yifu gofe tugukoze. Ensi mugiraze. Yifu gofe tugukoze. Era tetwejjusa. Ku nsonga eyo. So kakati mugenda ku meetinga ngenda kuzo mwezi mmeka. Tulinda responses yabwe. 15. Tuli, enda 15. Tulinda response yabwe. We bata ajikole. Tuinera enforcing mechanism. Tugendo kutese echitese chomu nkola. Tuja chivu ulire guanga. Ok. Strategy jitu gendo kuzesa. Mubabu ulire. Omuntu ye na. Echibina chone china agana. Okomplyinga ne idea ya fuku. Kupafu tuloza ye ntufu. Temutulete da. Mbozi ndara Museveni mugenda muwangula. Tuwali agenda kuwangula Museveni. Kali iyo. Fu tuchimanyi. Tuchibademu. Tuchimanyi. Ochuulide. Nalonda vesi jemiru ndiecho. Ena. Gumu wa kaluru. Akyo na mulonde esatu. Na mulonda biri gumu. Biri mukaga. Biri kumina gumu na londa mau. Hey. Ne mudamu biri kumina mukaga. Mau wa mulonde ya kuhuji. Mau tumaitu wa mleta unga yocha. Afuse President General wa DP mu biri kumi. Atenga nange ndi, ni member wa executive. Ukakana ngumu oche za kaluru. Nga nga mwadi. Mau ya funa bomeko. Fetulana ye guango. Waya funa kumi na gumu. Emituwaru. Hey. Ngamuruhanyo. Aya. So, nonze Dr. VSG mirundi esatu. Nonze Robert Mao. Nonze Kyagulanyi. Emirundi etano. Nese mwogerere. Semwogerere samulonda. Kwati tonda tuuka. Nali mu P5. Hey. Hey, nali sinatuuka. 96 kwali mu P5. Hey, nali mu P5. Nali sinatuuka. So, oyo yetu awuliranga biwulire. Tisemwogerere yesimbyewo. Ebyabana abato ngabo bimanyi. So, togeza experience. Mulwanyi. Tusaba mwagire enteka teka zafu. Anagana. Ebitundu vila tituja genda yo. Kwezi nte mbuli ndababu lunji. Yes. Ngumuta hawe chitezo cha fechiti baba sebo nebanyawu. Ebitundu vila tituja kubalumba. Na yete wali uo. Chivina chavi ya ufuzi jetugenda kukiriza. Kukuba lukunga na busoga. Hey. Hey. Mugena biga anayo. Hey. Fwe wali tuwambie uo. Ne NRM munajire mesa? NRM yenamanya. Temuja jiganye? Yenamanya. Ne fwe tu, NRM tuchivunanyizi wako. Tuvunanyizi wako bano. Opposition. Bandafe. Habana agana, ngabe fulambu boba gena kwesi mba kuwa presidenti, ba wangule Museveni. Nyebagano kwa tensongeni. Ebusoga tebaja kuwa urukungana. Wallahi bilahi talahi. Ulayide? Nse nkukua kavani. Ni muna simbule Kampala ne Moroka bibiri kwebiti. Temuja sala rutindo. Njaka lo sibula batulaba bada. Abatulaba balu unji. Mwebale nyoku verako. Lero tuzemu weekendi. Tujaba kubanga wetu yoraba daba. Ne that is our proposal. Tusabana mwe kulaini mjiwagire. Obutambi wafemu mshiyari inge. Ku Facebook. Facebook yange mjiraiki inge. Ya jeno vigiro Mosesi. Ne Twitter, ne TikTok, ne mikutu emirala, musobolo kutambula n'okumanya. That is our proposal, namwe mulete birozo byamu. Temwagala kuzibikira birozo by'abantu. Ah. Mwagala balete na bibirozo. Tubigate wamu tujemu ekinakola ki? Ekyo kyemuna jjamu, kyemujjo okutambula nacho. Kyemujjo okutambula ng'eggwanga. Yes. Ekibiina ekinagaana okujja okwetaba mu nteekateekezi. Yes. Busoga tebaliyo. Busoga tebajja kuba olukungaana. Ejo nkubulira amazima. Abalunja abalabi. Ate kya mukuru bigirwa nkyongerako. Mbagazize kisere kirungi, mubere bulungi mweraba.